Government ye wakati zevayo nenteka teke zenja ulo. Okulaba nga Banayuganda beyongera okuyingira mu bibina byobwegasi ebyenja ulo. Kibasobozi sokwe okulaakulanya sakono okujambu avu. Obukabi abantu enduvali na kuzino. Saba sajja Kabaka yavayo na atandike kibiina kipowesa. Nechigendere choku yamba Banayuganda okuyiga okweterekera ensimbi zaabwe. Erange nteka teke neze yamba abantu bangi. Onako olwaleero abatuuze abeegattira mu kibiina kisuna powesa bulenga. Bakunganya okusobola okugabana ezimu ku nsimbi zaabwe zibaze beeterekera okwekuwa mu tooki kw'ebyo ebibalemye omwaka guno ssaako n'okwetegekera omwaka ogugenda okutandika. Nankulu w'ekibiina kino Nasozi Aneti ategeeza nti ekibiina kino kyatandika n'abantu 15 bokka nga kati we twogera kiri n'abantu 6. Bwe tuli leero tuwezezza bammemba 6 naye nga twatandika ne bammemba 15. Neo olw'obulungi bwakyo buli tugenda tutuukako mu mwaka bammemba beeyongera tutereka mu banka nti bwe tumala okuŋŋaanya sente zigenda mu banka bwe ziba tezeewoleddwa era tetuteeberana kashi nti ali awo zigenda direct mu banka. Ono wano w'asabidde abantu abakyesigiriza nga baganya okuyingira ebibiina byobwegasi okubiyingira mu nnamiro basobole okwekulaakulanya. Jjo mutwegatteko peosa atukoledde ebirungi bingi. Abakyala bazimbye amayumba agamaliriza, baguza amapoloti, bakoze businesses. Nze kamwa kwogera nali nundakoko naye kati wenjogera nyina amaduuka 3 naye nga byonna byonna bulungi bwa peosa. Era nze peosa mutendereza kyansusu. Era abakyala bali nga tulina kwegatta ku peosa, mbakoola mujje mwegatte ku peosa mulukomulabo bulungi bwe. Ono era yeebaziza ne Ssaabasajja Kabaka olw'okulengerera ewala n'abatandikirawo enteekateeka eno eya peosa. Ssaabasajja, bannange olw'okutuleetera ekirowoozo kino ekya peosa. Peosa atuyambye nnyo era tumwenyumirizaamu. Nkubiriza n'abo abalowooza nti z'okulawozuula ne bw'otandikira ku 12, baana naffe twatandikira ku 12 okusevinga ng'omugabo gwa 12 naye ka twetwogerera gwa 1,000. Deka gaya sente gyofunye ndaka kabe kalube lukumi esobola okulusevinga n'ofunamu ekyamagezi. Boba memba mu kibiina kino batubulidde nga benyumiriza mu kibiina kino kubanga basobodde okukola ebintu bingi omuli okuzimba amayumba, kuweerera abaana ssaako n'ebintu ebirala bingi. Ezaffe tuzirekayo ne tutwala amagoba, abamu ne bazitwala nga bazeewoze era ne bazizza. Era olw'obutalya nsigo tufunyemu ebirungi bingi, naddala nga nze Saala nfunyemu ennyumba. Ebirungi bingi byenfunye mu kuweesa. Sukulu fizi nina ne business yange kubanga je netandikira kati muli mu sente za mwami wadde ngira sente nzija mu poesa nedekereza nentereka ate bwe mala ne newola bwetu nensobola okutuukiriza ebiruubirirwa byange okukola business yedduuka ezitwa milioni nga 15 saako mwoko nenziramu nenkusevinga era ne newola nengula ekibanja kiri Buyala saako mwoko era ntuddamu netusevinga nenzimba saako mwoko tuwegata n'omwami wange era ntuddamu netusevinga netuwula sente za school fees tusasulamu advance. Tuyambye nnyo mu kuweerera abaana kubanga sente za school fees ebiseera bino si byangu, kale weewaawo ng'abaana bakyali awo naffe ffennyini mu mbeera tukifunyeemu olw'ensonga akamoto kakano kolaba twakagula mu poesa naye nga batuwola. Aba n'abasajja mwenna abatannamanya mugaso gwa poesa mujje mu kibiina kyaffe poesa bulenga tubenga. Era basabye Bannayuganda okuyiga okutereka kubanga kuyamba. Kubiriza bannange abatannaba kuyingira bibiina bifaanaganako nga bwe biti, bannaye mujje mu bijoyininge, mujje mbyegatteko. Bibiina birungi bingi by'osobola okufunamu obwegasi, okumanya abantu abalala, okumanya ensinga bw'etambula okusukka w'oli, mulimu muno mu kabi tiye muno ddala. Kubiriza abantu bonna bayingire ebibiina bya poosa Ssaabasajja Kabaka bye yatuleetera ate babeere n'amazima. Bwe bakuwa akasente kaabwe fuba okulaba nga okakomyawo mu mazima. Bw'onookazza mu mazima ojja kuba osobola okwekulaakulanya. Era nneebaza Ssaabasajja Kabaka okutuleetera ekibiina ekirungi bwe kityo. Naffe abali tebasobola kwekulaakulanya ekibiina ekyo kitukulaakulanyizza. Ronald Kiweesi, KTV Amalindirire.